Kali ekizimbe kye twayitanga ekya mukulu Ssebaana. Mwakiyitanga kya Ssebaana? Naye nga si kiki? Simanyi. Ate ebiwandiiko saabitunulako. Ebiwandiiko byakyo saabitunulako. Kukire wano mugabe wali Alex Mugulu. Era wuuyo agenda ng'asemberera ddala. Anaatera okugwa mu luguudo lwa Kabaka. Anaatera okutuuka mu Kabaka Njagala. Akkirire ku ngalabiye tawetwa. Kakati atulaba ku BBS telefayini yaffe mukadde kano lwaki okwogera ku byafaayo twakuvuddeko nti embeera erabika naffe tususseeko omuntu anatusembere era okuva we tuli kati okutuukabyafaayo ebikolebwa olwaleero kati ffe kati naffe tufuuse ebyafaayo by'olwaleero era omukyalo yonna mboolanyi gw'olaba naye kati afuuse ebyafaayo eby'omukolo guno bye booli munyumyako olyagagaza omukolo nagwotabuliro ku BBS era okukakasa ebyo era nze nagubawa agudde mu Kabaka Njagala kati aserengese Kabaka Njagala wuuyo ayisizza ekika ky'enkima era olengera kyankima anti nkyabye ngakiyita ebika biriko bingi naawe kuvuba anti kyo nkirabye n'ekyobutiko ndikirabye ngakiyitako kakati akkirira anaatera okutuuka ku ntawetwa kubanga awona waterevu era eyo round about ye agiyitamu wakati kubanga erimu oluggi era lukati lukuddwa bulungi kakati awo ogenda kutandika okuwulira ekijjobi n'abasirikale bonna abadde ku muluka bavuddeko abantu bamulize oluguudo abasirikale bafubaavuddeemu wakati Ssaabasajja avuddemu atambuzza bigere olumazeeko Tawetwa n'ava mu mmotoka ogenda kutandika Ssaabasajja atambudde n'abasirikale atambudde Kabaka waffe atambudde enseemo tebuliro bannanga Katonda ndaba Ssaabasajja avuddemu atambuzza bigere Ssaabasajja atambuzza bigere Tawetwa n'ava mu mmotoka atambula Ayolekera atambudde ebyo nno byongera okugumya abaganda atambudde Kabaka waffe atambudde enseemo tebuliro Katonda ndaba nengera Kabaka kalina ekizibu kye nino neŋŋanga ayagala okuva wano ate enserengete Ssaabasajja atambuzza bigere okwano ku Ntawetwa atambula Ayolekera Olubiri Ssaabasajja byongera okugumya abaganda kubanga akyaliera tasobola nakutambula avaayo bwakyerinengera Kabaka kalina ekizibu kye nino kimanyi neŋŋanga ayagala okuva wano ate enserengete kale tuula wansi oli omusajja ono nkubirira Ssaabasajja atambula majestic ali mu kanzu ye kitundu kya mayiro kati ekyo ekitundu ky'emayiro atambudde olugendo naye abantu kyokka mu bungi bw'abantu beefuze bamuwekuba watambulira eno ebbali bayitirivu era tewali amukoonako bagwa wansi abawubidde ndabazzeeko n'erudda abeerudda babadde bamugamba tetukulaba oyise sayidi eyo yokka abeeyo bokka oh my god katonzi jokizza edda twagendanga okulaba omupiira ng'abawagizi bayinza okwekatoga bannaffe neeno twasasudde omupiira gugusambira sayidi emu Kabaka azzeeko ku ludda waliwo abo abali mu bya tractors opposite ne city council eya Lubaga division waliwo awo restaurant awo nga wakayisa ku university alabika ayimiriddemukko kubanga abantu basusse obungi ayina ne bamubuuzaako ne bamanyiye ng'omuntu nti gundi ono kamubuuzeeko oh my god abantu bayitirivu ate bannamawulire bawera n'omutwalo kuba buli alina essimu
buli alina essimu eya smartphone oyo ye munnamawulire akwata kifaananyi azzeemu mu mmotoka ye amaze okulamusaako kabaka azzeemu mu mmotoka ye alamusizaako ku bantu era bawewedde omutima oli ayinza okugamba nti awo nno era kale naye gajjukira gwatuwuliriza bwali ku BBS atulaba fe okuva we tuli tetuli wala nnyo ddakiika 2 oba omutuuseko n'olwekyo naffe atuli kumpi nnyo abaana abavuga pikipiki ezikulembedde kabaka abambadde ebyambalo bimyufu nga mulimu omunagiro mweru era ne helmets waggulu omanyi we tubayita ssanyu lya Buganda ssanyu lya Buganda n'olwekyo bagenda mu maaso banatera okutuukira ddala kati ku mulyango enkola eyo ey'okukulembera ne pikipiki ezo era n'okuzituuma ssanyu lya Buganda yatandika mu mwaka ogw'Ol1955 kabaka Muteesa owookubiri bwe yali akomawo okuva mu buwaŋŋanguse baali bamujja ku kisaawe okumuleeta ne bateekawo pikipiki ezo era abavubuka beekolamu omulimu ne beeteekawo pikipiki ezo ssanyu lya Buganda. Kabaka n'alaba nga kirungi n'agamba wabeerewo ekitongole ekya ssanyu lya Buganda. Kakati ate obwakabaka bwe bwavaawo nekikola ki naye bwe tutuuka mu budde obw'amatikkira nga genda okubaawo waliwo mukulu ssezaala wange mukulu yeddira Naŋŋonge anzaalira omukyala bamuyita omukulu Kaboggoza ne mutabani we Mpagi ebyo byonna obinyumya abantu bayitirivu nnyo kumpi okuva twakugenda nti kabaka atuuse ayingidde mu luguudo oluno olwa kabaka Njagala tannaba kutuuka ku Twekobe olw'obungi bw'abantu nga baagala ababuuzeeko naye atazza okuyingira ddala kati abuzaayo ndowooza mita nga ziizo nga 2 okutuuka ku wankaaki wa Twekobe obadde otumalirayo mbadde nkugamba nti ku buseere by'amatikkira omunkadde oyo anzaalira omukyala bamuyita mukulu Kaboggoza nga bali ne mutabani we omwana wa mwannyina bayitanga kabaka ayingidde olubiri aluyingidde ayolekedde Twekobe wankaaki amuyiseemu ayingidde bulungi nnyo obwedda ba Carlton Scovia we babadde baweerereza kati watuuse butereevu olw'omunda tuli mu lubiri lwennyini munda la convé